tutangira kubaniriza basebo ne banyabo tujya kuma kubaniriza ati nakusima kusawa musanvu nga tulindirira ekyemisana naye nga mukaseera kano mudakiika nga kkumi ngenda kuba nsumulwa speeches sobole okubeera nga tukendeeza ku speeches okusinziira ku bantu abagenda okwogera tujja kuba n'ekisentebe ow'ekitundu kino yajja okusooka okuwa speech ye omukulembeze yenna munabyabufuzi anaabeerawo either kansala oba MP yenna ajja naye kuwa obubaka bwe tujja kufuna mikwano gy'omugenzi nayojja kufuna omwami Tom nayojja kuwa speech sisters from Nairobi Madam Mary Sister Mary yakwogera mukuru Francis kulwabaana nawe ojja kuwa speech abazzukulu abawala mujja kukulemberwamu kirabo naye ajja kuwa speech abazzukulu abalenzi David ojja kukulemberamu banno abazadde babako mujja kubaamu muzadde wa Roni omuzadde wa Patrick n'omuzadde wa Ken tujja kuzaako omukulu Michael and Manuela naye ajja kutuusaayo obubaka bwe ate ne dokita ajja kusembayo nga atubuulira omugenzi obulwadde obwamuse speeches ezo wanabayo obubaka obw'enjawulo nabo tubajja kuba tubatuusaako bwanaabanga n'ebyafaayo webiri abikolako nawe ojja bitutuusaako wano ate tubeere nga tubituusa eri abakongobazi speeches zino tugana zitambulisa bitundu bibiri ekitundu ekisembayo tujja kifuna nga misa ewedde ate olwo tusembeyo ebyafaayo twongera bwongezi basibo ne banyabo okubaaniriza wano naye nga nyongera okulambika nti kasita obanga oli mutaka ku kitundu kino oli mutaka tujja kutuula gweolaba akatebe akeeru wogenda okutuula ate ewali akatebe akabbulu ewagenda okutuula abavudde ebusukka kkubo avudde e Kampala ebagenda okutuula mbutebe obwo kasomanga tobe tuli kutuuza ku kitundu kino noonya ewali akatebe akabbulu
Wadi divorce ye ya sige kuweresa ikile chona. Atenga ira yegenda kuweranga ifundi kilo mkoro guno unakuruwa liru. Kusawa kumi nga tusime nyiriri. Margaret Mary Pinto, we thank you, Lord Father, for the good work that you rendered to her to do on this earth planet. We render each and everyone who is traveling to Kanabremu, Lord Father, take control. And may the Holy Spirit guide and lead us. And may the Holy Spirit guide and travel with us as we. Francis, Octuic, Johnny Shark.
So katwe shongole chi shongole chigana atana chimwe lero tiguro neshara lero manyisi kwe oku mkoro kura akurata naishi oku evi ntubira akurata ni mayenu katu achire DJ atere o echi shongole chigana atana chimwe kandu wa shaba kwe merira tuke shongole chi shongole chigana atana chimwe Thank you.
Thank you.
Eri
abafirwa enu ejangwara yeye abere na kwate sete azamurwaru bakimuhebere na nkanu renti yeye akwate sete azamurwaru kino chawe na ashiteganisa ho mumwe sera konna tulindirira abakoze emanju eyo ate tubenga tujula bitwakozeeko twalaganye esawa musanvu ndoza kano kenyini kekaseera okugabula n'okulya ngena kuwa esawa emu yokka sawa munaana zenyini tuba tuyingira mu kitambiro kya misa gisari mkuru egenda okukira muganda wa Bruno mukadde wa ve omwagalwa wa ve ate kusawa mwenda tujja kuba tukubirira speeches zenjawulo ate olwo kumi zenyini tusimbe nyiriri nga tutwala muganda wa Bruno mukadde wa ve mukifo mwagenda okuwumulira ebiseera byonna ebisigadde naye nga tongera bwongezi kwebaza basebo ne bannyabo abazze mu kiseera kino olugendo luno luwanvu si lumpi okubanga mutindiza eŋŋendo ne mujja ku mutala guno okuwerekera omwagalwa waffe nyongera okubalambika nti entebe zino eziri enjeru lwosanga akatebe akeeru gweomutaka w'ekitundu kino mwolina okutuula owali akatebe akabbulu mwemuli abavudde Busukattome Kampala n'ebitundu ebirala kale buno obweru abateka b'ekitundu kino fe tulina okubweyamba nyongera okubajukiza nti omukolo guno guli live ku mpewo ebyuma ng'ebisettingiddwa wano babisindika butereevu ebweru Canada n'abanaffe abali America abakukwataganya abalina kakwate ku famire eno n'ab'emikwano kale nno yensonga lwaki wamu n'abasigadde e Kampala batasobodde kujja wano baagala okulaba omukolo guno nga bwe guli era bwe gutambula yensonga kitugambe nti oba kutunuzaamu kamera naye tukweka fesi gitunulemu ate n'abasigadde bali bamanye nti naye wooli wazze tubaniriza nnyo tujja kukoma kubeebaza
omukuru Felix Pinto abeba sisa nyo okubeera wo ngasibula omwagalwa we bamulekwa nabo sako nenju okutwaliza wamu bonna babeba sisa nyo Ordinary divorce era nga esinzira mu kibuga kino kyennyini tawuni eno Balole Building Center okubeera nga ekuweereza era oba ogyetaaze mwogisanga
Dokusaba abakoze emanje eyo akadde twagala kubeera nga pulogulaamu yonna tugitambuliza mu budde kuba mwena bawa essaawa emu yokka buli kimu nga kigwereddwa omwo essaawa yammwe mutandisa ogiryako eddakiika tukunganye naye nga temwerabira nti ekirwadde gye kiri ekya kolera kuba kati kyekyakutte sho covid eyabaddeko kati kolera ekirwadde ekyo tuwere wano kuba ffe tuvudde ebitundu byanjawulo ate era nga tugezaako okulaba nti tukyekuuma
Masibo ni banyabo mkasira kano Nga watulini lila abako ze emandweyo Kantanike speeches Yuzimu zibenga zita wo Shokubela matulo kola akade Program nga muna ilaze Nja kusaba sentebe atwala RSN eyabalole oje otuseko obubaka ate oyanirize n'abakungu baze mu kitundu kyo n'abakola mu kiyungu bwe mweteekateeka sentebe oba oli oba omumyuka wo Bakungu bazibannange mwenna ku lw'obulungi bw'ekitundu kyaffe kino Balole LC1 ekisiŋŋaanibwa mu Muluka Kirumba eggombolola Kiyebe essaza Kakuuto disitulikiti Kyotera wamu n'abatuuze ab'ekitundu kino ntuusa okusaasira kwange eri okusookera ddala omwami Felix Pinto okuviibwako mukwano gwo olw'okuviibwako mukyala wo olw'okuviibwako maama w'abaana bo kibi nnyo ddala mukama bw'atyo bwe yasazeewo tubanjagira mukama omwoyo gw'omugenzi aguwe ekyumulo eky'emirembe nzizaako okusaasira abaana b'omugenzi bannange mugume bino bibaawo tutambulira mu nsi muno nga tuli mu mmotoka bw'otuuka w'oviiramu olina okugifuluma kitalo nnyo bannange baamulekwa omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuzikiza nzizaako okusaasira famire yonna eya Pinto bannange kitalo okuviibwako maama jjajja ono mwebale kumujjanjaba okulaba nga mulwanye obulamu bw'okububeezaawo naye bwetyo ebadde nteekateeka ya mukama tuwanjagira mukama era tumwebaza olw'ebirungi bye yawa omugenzi ng'akyali mulamu ne tumusaba nti ebyo byonna ebyamusobako amukwatira ekisa omwoyo gwe aguteeke awateeka egy'abalungi be bannange mbaniriza mu kitundu kino mwebale kujja mwebale okutweyungako mu nnaku eno okulaba nga tuwerekera mu nnaffe mu kitiibwa bwekiti nkakasa buli alina kyataddemu wojje omukama akuddizeewo bakadde bange obubaka obw'okubagiza bukyali bungi naye ku lw'ekitundu kino kansabe bukoma awo nyina n'akalwaliro keŋŋenda okuyisaawo mpozi bakadde bange kino kikwata ku Muluka bw'oba tiwafuna mukisa gwonna ogwawandiikibwa ekitundu kino kyenkakasa eyakikolamu yali mmere ng'awandiika bantu nju ku nju wandibadde mwenyigira nnyo mu pulogulaamu eyo kubanga okusinziira ku nteekateeka za gavumenti empandiika eyo bw'oba tiwayingira mu kompyuta ojja kubeera bweru wa nteekateeka za gavumenti kubanga buli kintu ky'onaaba oyagala okuyisaawo ebanaanyiganga erinnya lyo mu kompyuta nga teririimu nkakasa ejja kubanga endagamuntu nga tolina nnini namba ojja kuba osigadde bweru n'olw'ensonga eyo gezaako okunoonyereza okulaba nti wawandiikibwa bw'oba nga tonnaba kuwandiikibwa pulogulaamu egenda kukolebwa omukisa gukyaliwo okuwandiika kugenda kuddamu ako nako
ngakomezaawo nyongera ensonga ey'okusatu bakadde bange tukimanyi bulungi nti oluzzi bwe bulamu bannaffe mwenna abeeyambisa amazzi okuva ku luzzi lwe baloole nkimanyi bulungi nti mwakikakasa nti nayikondo yaffe etutta ebbanga ng'efudde twafuna yingini ya wiikisi nga 2:06 emabega n'erongoosebwa wakati mu kulongoosebwa baate yateekamu ebyuma ebipya bya 25,000 era nga waliwo ne pulogulaamu ey'okuleeta pipes eziri stainless ezitatalagga pipe ezitatalagga nazo nga zaakuteekamu sente ezo nayikondo yajjanjabibwa era kati amazzi weegali naye tubanjibwa bakadde bange tubakwasizza ekisa naye mutulemeredde jjukira okusasula kwa buwaze naye tubadde tukyakitutte mu buntu bulamu n'olw'ensonga eyo nkusaba w'osiŋŋaanya ow'akakiiko yenna buli maka twagasalira 2,000 abasuubuzi b'amazzi abagalinako bizinensi abatunda amazzi twabagamba 1,000,000 era mulina okuguwa kubanga eri bizinensi mukkirize oba mugaane kino kya buwaze kubanga amazzi bwe bulamu n'olw'ensonga eyo eby'eddembe ebiba bigaanye olunaku lugenda kutya tuteeke akagwa ku luzzi tonnasasula togenda gafuna tonnawa ssente nkakasa togenda kugajjawo kubanga ebyekisa ebigaana amaanyi gabeerawo bakadde bange munansonyiwa okukangula ku ddoboozi kasembyeyo naye situnoonya nnyo bukulembeze naye amazima okulumirirwa kyekisinga obukulu bakadde bange mwenna abatambudde abatindiza eggendo nsaba mukama eyabakulembedde nga mujja bwe muba muddayo abatambuze mirembe omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuzikisa weebale nnyo.